Mikwano jafa balunji habalaiwa Baba TV amanya mama Uganda ngabuli jo omulabi wa fe omulunji owa tula nkulojele saa zino tupa tutandise kusawa zino zenyini lulakulwa sande kulika ya basobo dogenda kuchachi mkulika yonate okusaba kuwa wagenzo okusaba kuwa mniwe tutasaba tetusobola kuwangula mumbere nojetuitamu ya COVID-19 wabato genze kusinza kumutonzi kwa katonda yeka ya sola kutuonya echirwa dechino kubanga chitu tena haba inasente chitu tena haba dokita so katonda wetu pate tumwe kute tetusobola kubanga tumalako kalo mlabi wa formulonji unakuletu wa sobo dokuta ambulako tuze wano enajana nkumbi ewo omwami gogendo kulaba sawa zino kutivyo omwami mulwadde nenga yali mulamu nga gwatambula nga akakalabya bulungi nye emirimu gye nga musajja w'amaanyi musajja wa kiwago sawa zino aina obulwadde aina embeera gy'ayitamu mulabi waffe omulungi tokyusa TV yo tokyusa channel yo beerako tugenda kuba twogerako naye tuli wane najja na nkumbi tata wangu oli otya ndi mpola mpola amanya gange bampita mama Uganda ate gwe gwanise amanya nze nsimbi Dennis nene miaka 3 mugumu ze wal ku mulwenda chinana mwenda nga 5 mwezi ogwo kubiri nina abana basatu omukyala no mulenzi wa miaka 12 omukulu no mwala dako miaka 6 nechite kisembe kya miaka 3. Wow. Mbere nti yaliwo mbulamu bwange oluvannyuma lwa miaka 5 egize gitambula mbere eno mwejjidde nenga before nali musajja mulamu bulungi nali musajja muwanvu ddala kuba nayina futi nga tano nene kumpi nga ngena mufuti mukaga yesisi ndiya naye olukuba kati nti kumpi ngena mufuti nya kiba kyewonyisa naye nga na mbere niyo nayatandika odde bwatandika 2015 olwadde obwatandika nga mugongo paka pain nga wonoolaba paka pain kabaka pain buli omu katera okuwulira mu mbeera yonna oba endala naye nga ngane bomanyi nga mmanyi era kabaka pain ngaera baka pain eya bulijjo kati by then nali nsitula ebyuma kyetwandiise bodybuilder nga bano bakanyama benda babazimba omubiri ne guwaga iya nesanga nti nali muwanvu nnyo ate nali munene nsanga nti nali nsitula wa 3 kilos genda mu 9 mu 6 9 mu 8 kutenze bwe nawulira nga pain iyo nalowooza nti oba bukoowo bwa training oba byuma bya jimu bino mugongo kwe biva just kati nze ne sibitwala nnyo ng'ensonga nekyajja kikula kyajja kyeyongera mpola mpola ebbanga bwe litambula olulumi bweyongera mugongo ogwatandikira eno wansi ne gujja nga gwambuka waggulu pain etandika gyuliyanga ejja eyambuka bituka 2016 awo 2016 yeta natuuka pain yeyongera nejja mu kifuba akati bujja mu kifuba ne mbibegabega training nagivaako esonga nti nali sikyasobola kusitula byuma nesonga nti pain yali ensuseeko kati nensooka mbeera nga nkozesa pain kira uno obutonotono obusookerwako budaikolofena ka pain x panad extra ezo kati 2016 nembeera obulwadde nga mwebuwe buli mpola mpola ne 2016 awo nga gwako obulwadde bweyongera mukono butandika n'okulya embirizi then awo nentandika n'oluzinga height kati wentandikira oluzinga height ne weight kwayo weight by then kale yali etandise okugwawo naye height nayo netandika okugwawo nayinza okuba nali sikiralizinga nga bwera bwotasobola kulaba muntu ng'awanvuwa nti tasobola kulaba muntu ng'awanvuwa nti ye wuyo mulabi awanvuwa so nange bwe kyali kati nga ngezaako okugenda mu kifo okukyusa obulamu nga weyaba nti ekifo kye ngenzeemu abo bandabanga nti yoenze okitegeera bakimanyire nti
nyenze ukitegera nanga wabongo buzimbire kontisci si si nzo lyo mukadde rwenso nganti by that time na imuni identity ukitegera kati na yero kuwanti nali popular nyo channel media rwenso nganti era bantu balinga bamanyi era mu rumors nga zitambula ngobero lya oli na jana gamba mama jangu bali batulimba nti wali mwavu kuli munne nyonyo nyiko tipchi no bagamba it's okay kamba nyonyo leno babulira kati rume yo yatambula muka street wona abantu ne bafuna nebifana nyibyangi byesamanya je babijja kumbe bagenda ku Facebook page zange batandika ngo bijjanga yo kuba balinga banonyereza dala kitufu omusajja ono atulimba obaki ne batandika ngo okubeera nyo kani batandika ngo byesindikira mu town byesindikira kati ngole kuyita nakuze baina kana kitufu mbulira wabaki okitegeera kati ati psychological tukyera ne koma one kiddamu ne kintawanya bubi nnyo aha kiganye aha kiganye kizemo gana ngamba kati nkoze ntya ngamba kakati ne kiriwo kino bwe kiba kiganye then kati obwongo nabo manyiza bumanyiza nti kati kye kikola ki kye kiriwo obaki obaki kye kiriwo njya kusijja kulima ati ne nguma naye ne ngezaako kati ebanga bwe 2018 oyunga gwako ili kwa mnano yonga guwako urade wa yonga ili adala na uwele so serious kubanga wali nali mfuse na umulema by then maningo mtu wa ine bango mtu wa nzuruza nine bango alia siina katichukira nali tambula nga mbantu banete gereza ulia kuete gereza chukuta wanyo wongo uchitegele katina ye kagamba nembera ngo bulamu bunta wanya bwe buti omuntu akulaba nga ine bango abantu batambula muko bakutunuli ajuga nacho kiba kikola ki kikuta wanya obwongo kagamba ate abantu bwe bakutunulira bwe bati ambaina reaction ye jiba mu maso botunulira boti omuntu mu maso akwekanga reaction ne wabatakweka zenti yego naye abalaba omuntu owenjawulo kike munasonyo na ikan kwa senti ya wala vienga alien something like kwa gamboli na hatu nangalave chintu chinja ulo kala kasajia kakula katia mchita gina kati ingabu mpita mwana nga ntambula wana buseka mwana kasajia wanae kasajia kako mkalave kaitao kako wanae katevi na vianka vianga ni vinta wanya nyonyo mpuri anga zigwao abasawo bali bakebera bakebera bagamba kyekikuluma ku mugongo kati obo obulwadde buno bunkuba wansi omwaka oguwedde nga gutandika mugwokubiri awo mbwe bunkuba wansi famire yange nejja negamba naye banetandika okunoonyeza ekikuluma kuba kisusi bantwala mudwaliro ne tugende mulage mudwaliro lyanganze mbagamba magumba kati tugende mudwaliro lya magumba mudwaliro abakuba ne batugamba nti musoke mugende mukolezi scan x-rays na buli kimu then tukomewo mukumu tulabe tutandikira ne tugende ekirudu ne tukola scan ne tukola x-ray ne tukola buli kimu ne tubitwalayo kati bwe tubitwala bagenda obikebera nga bagamba nti kye tulaba magumba gaaliibwa nnyo magumba galibwa nnyo akawuka kagali kagagwamu ne kagali nga bunno bakawuka bukanaali erinnyo kati kagagwamu ne kagali ne kagakuwamu obutulituli omubiri gwe gwonna guli down kumbe waliwo wawuliriranga akantu nga katambula owulira akapeini akakuluma mpola mpola oba singa wakyanguyira kyandibadde kigenda kati ba awo magudwero lya magumbe mulago na batugamba nti naye magumba ge tujja gasobola kubanga ekirwadde kyennyini kyamaanyi ng'ovudde ku magumba okuba nti malwadde ne ekirwadde
kuba ekisooka kya ekintu kyote tukirabangako wantu wonna kesite tugifunangako. Nemba tugamba mugende mu Cancer Institute mulabe obulwadde. Tugenda mu Cancer Institute nibakebera ne bakona okuno bakola okunonyereza kwa amaanyi. Ne bagamba ekituufu ekiriwo tulaba kansa. Kansa yetu mulaba kituufu. Olwo tetumanyi kansa kikaaki. Kubanga nensooka mbeere mulaba okumala omwaka mulamba. Kati ne bagamba nti ekizibu ekiriwo eki type tetugiramu. Tetulina ngeri gye tusobola kutandika mujjanjabamu nga tetumanyi kika kyetukulakyo. Kyetujjanjaba. Nga onoogamba nti omusujja ogunuma n'ogenda ne bakugyako omusaayi ne bakebera typhoid, malaria, okitegeera. Ne bamanya kika kye ky'omusujja. Kuba gonna guba musujja. Kati ne kansa nayo alina ebika eby'enjawulo. Kati ne bangamba mugenda kukola x-rays endala. Naye nga bya ssente nnyingi kuba twakolanga x-rays za 500, 300, 200. Bannange byewuunyisa ate nga bituufu. Oyinza okubeera eyo n'olowooza nti ebintu biri feeke, ebintu bafoojinze bufoojinge, abantu kituufu gye bali, abantu tuli nabo ssaawa zino, tutambula nabo, tulya nabo. Oyinza okudde ng'ogamba nti oba ekifaananyi baapanze kipanze, baasetinze busetinze. Naye omusajja mumulabye mu kifaananyi, yali w'amaanyi, yalina omubiri gwe, yali yeekolera emirimu gye, musajja atambula bulungi, naye ekirwadde kye kyava, naye tamanyi gye kyava. Omulabe waffe omulungi owa pulogulaamu yaffe Tuula Nkulojjere, tokyusa TV yo, tukyagenda maaso ne muganda waffe ono. Naye nzikiriza nti senyine essuubi ajja kuwona. Bangi abaali bwe batyo ne bawona.